Bannange ono Pallaso wawa ngenda basaba bakyali bange muzikirize mbatwaleko mu show ya Pallaso Akubye Abe Nansana mugirabe mulabe ani bwagenda mu maaso n'okuba nti oba oliawo akola bino nabiri namwe mukirabirako nti this show this performance was undistributed anti yabadde nkambwe nnyo omukutu gwa Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bamutantami jimize kyabadde kole famu Nansana ne Pallaso nga akuba engoma kyabadde kikambwe nnyo era ngenda kusaba bakyali bange mugende maaso n'okuba nti musubscribinga mbatwalako katono mulabe show how Pallaso performed and how the performance was then tukomewo mpola yes amanya n'eddoboozi bamutantami jimiso so kulabe performance eno tukomewo mu part 1 nkubuulire bitya na bitya uno Pallaso tukomewo mu part 2 mpola yeyo performance ngabo girabye anti Pallaso yasobodde okuba nti akuba endongo abantu ne batya n'okutya oluluyimba baluyita what is money oluyimba olwo abasinga obungi baali bagamba nti lwayitamu nnyo naye okumanya nti ssaawa zino Pallaso ye muyimbi yaliko oba ennyimba ze zagenda maaso n'okuba nti ziyitamu nabadde situbira Nansana kuba nti oba oliawo egenda mu maaso n'okuba nti ewuuma bweti ng'eyimba oluyimba luno. First of all nabadde ndaba performance ya Pallaso yatuuse ku stage zabadde ssaawa 5 n'eddakiika 15 yatuuseko ng'ayambadde ebirombola by'amagye nga bw'obirabye mu kavidiyo ako nti Pallaso yasoose n'atuuka n'akuba abantu endongo okitegeera mweyo gundi. In fact Pallaso yayimbye live band abadde bamukubira ebigoma ebyolaba yabadde live show babadde basoldi band era mukulu Kabanda yakulembeddemu omukolo gw'okuba nti akubira King of the East Endongo. Pallaso yayimbye ennyimba okuva ku ndikuwaaki paka ku luyimba lwe empya then nata oluyimba mpalavu yayingidde n'oluyimba yayingidde n'endikuwaaki then nazaakawo freestyle mpola nakwazize destroy nakuba mu ndongo ng'abantu bakyalwagala mu ndongo balukola ne shiba okyegera n'ateekamu mu performance ye ndaba mu 7 ne Bobby mu ndongo abantu ne bafa mpola. Pallaso kyasa presence nnyo kuba nti asobola okuba nti ayimba live nti live performance yabadde ya tabu nnyo nti in fact tali suppose kuba nti ayimbira ku CD kubanga ku CD Pallaso bwayimba nze ng'omuntu ambowamu but ku live performance kyonalabye nti ku CD abambowa live performance bw'ogiraba yabadde ya tabu yabadde yanjawulo amaanyi geego. So kikyeŋŋamba nti Pallaso buli yamupangisa okumufunamu abafaani b'okumufunamu ennyo balina kumuwa gye bayita live performance oba live band asobole okuba nti ayimba
abantu basobole okuba nti banyumirwa. Ekirala Pallaso engeri gyasengekamu ne bandi engeri gyebakonectingamuko yaddala nti alina ennyimba nnyingi naye oluyimba olumu, for example nalinda abakola oluyimba lwennyini olwo What is Money yasobola okuba nti alutwala mu dakiika 5 oluyimba lwa dakiika 3 naye n'agenda mu maaso n'okuba nti ayimba mu dakiika 5 ng'akyali ku luyimba lwe lumu. Kikulaga nti Pallaso like ne bandi ye baconnectinga bulungi nnyo. In fact solid band etulaga nti be bakabaka bokubira abayimbi yes mu Uganda, because Solid Band bakubidde buli star mu Uganda. Bakubidde Kamili, bamukubira oyo Kamanda, akubidde Kamili ebbanga lyonna, bakubidde ba Bobby Wine ebiseera bya Unplugged ne Bobby Wine ku shows zonna. Solid Band bakubiddeko Pepe Cool, bakubiddeko abantu abangi abenjawulo. Sawa zino bamukola ne Pallaso era nga ku Golden Tour, I think Golden Tour yes, border to border abavubuka kwe bali Kamanda ne timu ye. Pallaso this time round abantu badde bacomplaininga ku ky'obudde, yakumye obudde nti yatuse ku venue obudde nga bukyali, nakuba abantu endongo, abantu nga tebalina kye beekwasa nti omuyimbi atuse leeti. Ojjukira ebiseera ebyo babadde bagamba nnyo alwawo akola ki yatuse mu budde, kugambye ezabadde ziwera ssaawa 5 nga qualify yatuse, ate nga timu yatandise okuba nti agisimbula kuva ku ssaawa 3. babadde ku ground timu ya Pallaso nga already kweri ku ground erindiridde kulaba kiki kigenda mu maaso. Era musajja mukulu amanyikiddwa nga Geoffrey Rutaya ne mukyala mukulu amanyikiddwa nga Irene Namatovu bavudde ku stage bati ne batandika okuperforminga ne bazzaako abayimbi ba Team Good Music n'alabeko Scoop Lama n'endaba abenjawulo. Pallaso kyakumye ku yawadde platform n'alabye Latgan yaze n'ayimba. Latgan yayimba ne Pallaso oluyimba lolitansaba ogenda kunfumbira, n'agenda n'ayita Governor AC bayimba ne oluyimba Stegomba kefunye gwe Stegomba. In fact n'introducinga ne talent empya nti yabadde yakatuuka stage nga tamanyi Kididi ne bamugamba nti Kididi jali Kididi yono mukwano kwa Pallaso nnyo yayimba akayimba sente nina njagala bakazi benzina. So now I'm introducing another platform endulu nekuba Pallaso kinamulabyeko ekirala nti bwaba ku stage ayagala nnyo bagafani be yakute rings zonna natandika okuzigaba earrings eziri ku mikono, nasoose kujjako glasses naziwa bafan najjako rings ezabadde ku mikono gyonna ezempete ezo zonna nazigabira bafani omukuomu. Bwe yatuuse ku luyimba What is Money oluyimba olwo nga bulaba yakutte sente ze mu enkalu natandika okuba nti azigabira ku bantu. So nolwekyo nti kyenalabe ku sheno nti bw'obeera okumpi ng'oli fan ng'oyagala kubenefitinga ku bintu bya Pallaso ubeere mu maaso, si yosooka okikola nti buli lwagenda tadde na bintu oluusi agaba yengoyo, oluusi agaba munyeki, oluusi agaba buli kimu. So nolwekyo abafani ba Pallaso abasinga obungi balina okukimanya nti omuvubuka ono ebintu byakola bikwewunyisa. Yasobola okuba nti agaba buli njagala producer ogenda maaso nokuba nti opisizaamu. In fact nyanimira kubaleka mugenda maaso nokuba nti mulaba performance mulabe how Pallaso does his thing nti yasobola okuba nti akyuka n'agaba buli kimu. Yasobola okuba nti coordinatinga ne bafani nga buli lwayimba lwayimba bafani baddamu. Pallaso, I think he was underrated so many years, but right about now aja approving abantu nti I'm bad. So that is Pallaso for you. Nze kyengamba kiri kimu nti nabadde complaininga ku budde nga bambuking atuuka late, ekyo ky'obudde bagenze mu maaso n'okuba nti bakinyambako. Security wise Pallaso communication kyekyo yalese ne flaga eya King of the East gyawuba gyamubira eyo, yalese n'omwana abuwuba nsubira abalaba nnyo Kamili ng'awuba bendera ya Uganda ngenda maaso n'okujja. So no Pallaso yekoledde flag ye era ngaomuvubuka amanyikiddwa nga Ashraf agenda maaso n'okuba nti akola emirimu. Ekikulaga who is Pallaso mpola mpola ali well branded, well equipped, well packaged. Performance kyekyo, pace kyekyo so far nti Pallaso ngejatanywa sigala jatatamira nanyo nti gasi amulina kati asobola okuba nti astandinga ku stage nayimba for all those minutes mpola mpola. So njabasaba mugende maaso nokuba nti mulaba ebintu nga bitambula then tusobola okuba nti tukomawo. Bampita Ntambi James of course number 1 rich boy Maxud Junior. That is Pallaso for you. Kati tusobola okuba nti tumukwongeza then
omunyumirwe mpola mpola. Bye bye for now. SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07043 00645 or 078 599 1435. We deliver to your place of convenience.